Kansubire nti no mwasibye bulungi yonna gye musinziira okubeera nga mumpuliriza. Mujje baleko gyonna gye mutuusaako engalo mbasasirako mmwe abayita mu bizibu by'enjawulo basanyukirako mmwe abatuuse ku buwanguzi. Mwabakuziza amazaalibwa olunaku olwaleero baagaliza amazaalibwa malungi ag'essanyu so nga ate mmwe abafiiriddwako abantu bammwe. Samyojja bagenzi Katonda gy'omuze mirembe agiramuze ekisagumye emitima abakaab'enganda saakaate n'ab'emikwano. Omumbejja Aisha Nasolo ge gange mba ntuuse okubeera nga ate nkutuusaako ebigenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Kyemba nkusaba kiri kimu subscribing ate kakakadde tojja kubeera nga ate munange wejjusa yes. Nenga amawulire agakyagenda ddala mu maaso n'okubeera nga ate ga trending essaawa eno nnyini ge ga mwana muwala Wuuno Nakankaka. Emunange wetwogerera twafunye dda akatambi ak'okubiri ak'obuseegu ak'omwana ono Wuuno Nakankaka. Wabula nga si byangu n'akamu n'ak'eddagala bannange. Gwatannakalaba ekituufu kiri nti sobola kakuteera wano wabula gwe yakalabye munnange n'ebyabaddemu naye wagenze mu maaso n'okubeera nga ate obiraba. Wabula nze nganze nnyongera okubeera nga ate mpa advice abaana ab'obuwala nti wobanga oli mu nsonga ezo n'omuntu yenna tokkirizanga muntu yenna kukwata ka video. Yes, abantu abamu batukkiriza nti baba bakwata mu butamanya oli ne bamukwata ka video naye nga tamanyi nti nno bamusetinze kamera naye nga ate oli wakikola ng'omulaba bannange tokkiriziganya nakyo. N'ekirala abasajja bonna abakola kino bannange ekintu ekyo kya busiru nnyo ekintu eky'obusiru ekisemberayo ddala era mu butuufu omuntu oyo aba akikoze ekituufu kiri nti waategeerekeka aba asaana nakusibwa oba oli awo akolenga ekyokuyiga oba akolenga ekyokulabirako eri abalala abayinza okubeera nga balina endowooza eyo. Kuba ekituufu kiri nti kino ekintu kiragira ddala omuntu alina obwongo obunafu obusemberayo ddala. Toyinza kukwata munno katambi ate n'otandika okubeera nga ate okola ki okatambuza. Sigenda kubeera nga ate nnenya Wuuno wabula nga munnaye si byangu n'akamu n'ak'eddagala bamuli okumpi mu mugumye otherwise ebintu byo si byangu n'akamu n'ak'eddagala. Yakikoze kino Katonda munnaye tusaba akusaasire otherwise mu nsi muno teri kintu ky'okula n'ogendera awo nga tosasuddwa butereevu naawe oba olina okusasulwa mu ngeri emu oba endala. Ngenda kuba nkulekerako ate akatambi ka Grace Khan munnange yavuddeyo bw'atyo naye n'apositinga omwana we ba social media in-laws kye baamukoze mukazi wattu alifa akirojja baavuddeyo ne bamusabula bubi nnyo bwe batyo ne baddira omwana we bambi ne batandika okubeera nga ate bamukompeyalinga n'owa Rema. Kino nno omukazi wattu kyamujjidde ddala mu mbeera era bw'atyo naye n'asalawo bw'atyo abakolere live n'agendera ddala mu maaso n'okubeera nga ate asabula buli ssekinnoomu eyagenze mu maaso n'okubeera nga ate avuma omwana we naye nga bannaye ba social media in-laws tulekerawo okubeera nga ate tuzanyira mu nsonga ezimu ebintu ebikwatagana ne famire n'abaana b'omuntu bannange tubyesonyiwire ddala. There is no way gy'oyinza okuddira omwana w'ono n'omukompeyalinga n'ono abantu banjawulo tebafaanagana ate n'ekirala omwana gwe omuvuma bannaye mwana muto talina kyamanyi seriously. Naawe oli mukazi oba oli musajja ogenda kera ku makya ovuma omwana ogenda kera ku makya ozaala omwana n'omwana owuwo gukedde ku makya n'ozaala bagenda mukompeyalinga n'abaabalala bagenda muvuma bagenda musoza naye nga mwana muto talina kyategeera. Naawe ng'omuntu ekyo kijja kunyiiza kino kyo buli muntu nga ye kimunyiiza kino tekiriko nagamba nti munaye nze sinyiga byo kino buli woowulira ng'oli avumye omwana wo baavumye maama wo baavumye omuntu wo yenna seriously ekyo kyo kwatira dda era ogenda n'owulira abantu abamu nga bagamba nti nze atisitiko vumanzi naye weesonyiwa abaana bange weesonyiwe maama wange kwegamba weesonyiwa abantu bange. Omuntu yenna alina obanga omulinako obuzibu vuma ye tetujja kunenya mwetwale mmwe babiri gwe naye ate ekituufu kino wekiyingiramu famire wekiyingiramu abaana just imagine omwana omutebujje seriously binene ebintu bye mukola muli biddawa bannange mulekerawo okubeera nga ate mukola ki muvuma mugendera ddala mu maaso n'okubeera nga ate muvuma abantu kwegamba abatabiriiko n'ovuma omuntu n'owala n'omuntu n'oyingizaamu ne famire n'oyingizaamu n'abaana be nekugana n'oyingizaamu ab'enganda abako n'ab'emikwano oba omuntu gw'otayagala ye nga ye vuma ye mwetwale byammwe naye ate bambi toyingizaamu mwana. So munaye Grace Khan ye yavuddeyo n'agendera ddala mu maaso n'okubeera nga ate abawa level omukuomu. Ngenda kuba nkulekerako akatambi ke ogende mu maaso n'okubeera nga ate okekanya. Ngenda kuba nkusibula for now musule bulungi mweraba subscribing awo batona bateekako akadde liking a video eno naye nga ate ekisinga obukulu toseetuka. Ngenda bawa level whoever abused my daughter mwembwa mu mwaka ffe olumbe bagumba mmwe bananga bagumba baleero nga temulina bad mind mu nsonyiwe naye njogera ku bantu abavumye omwana wange
muvuma abaana b'abantu mwe baani mmwe bamasiikini koma nnyoka enfunzi abaasiranasirana dedda fena tuli nfunzi but you people mupushinga omuntu okujja obaasamira mwenna benna mubikole mmwe bimalaya mmwe do not ever temuggulanga olutalo ku mwana wange mwe bemizimmwe muvuma mwana wange mwe baani mmwe bimalaya mmwe ebijjamu embuto mubi wa nnyoko mubi wa family yammwe. I am here to abuse you too. Fuck hell. I mean you people yours. Mulinga ebikolimo mwasirana taka ndekendebera nnyo ndekendebera mwakulaba nti bampuliranga ndi mukwasama. Muvuma omwana wange gwe ate mugenda kunoonya omu ku omu mmwe muvuma omwana wange nasirise ngenda bambalira ate buli kikolimi ekyavumya omwana wange nkumanyi. I know your page, I know your account, I know everything. Attack me munvume abamanyira mmwe bamasiikini muvuma omwana wange mumumanyi nnyo mmwe walumbe mmwe mwakafa olumbe mmwe mukutte omwana wange mucomparing on everything stupid of you komanyoko pu mufenga temuzadde. Nsaba Katonda bakolimire embwamu obe n'olubuto ku bodo ogwe ku kabenje mazigwe omwana awone gwe okkirire emagombe cause muli babi nnyo. How can you abuse my daughter? Mama mtute ku photoshoot mwe embwa mwe temumanyira mwana walumbe mwe muvuzikirire mukirire emagombe. You do not know how much I suffer and how much I hustle to be with my daughter. Komanyoko mbwa mwe temudemuza okumanyira omwana wange buli alowooza okumanyira omwana ngenda kufa naawe tomanyi ezya sente zange. Have my money. Stupid of you. This is my receipt book. Eno receipt book yange mwe mazimwe temumanyi engeri gyenjiriba naye mwe mumamugikebedde esooka yajjula endala neddako temundamu kumanyira mwana wange mmwe walumbe mmwe mumwengange nja kukwata omu musaleko omutwe muntwale munzite komanyoko if it's about my daughter ngenda kubeera bita temundamu ovuma mwana wange mmwe zino zere zammwe mwe mizimmwe. Temuddangamu okumanyira omwana wange temuddangamu. Never in your life. Stupid of you. Wama abaina vibes ennungi nolaba gulimbu simala gwafudde ugamba simanya ne mizina mu mwaba kisigenda na ku mentioninga kuba obadde oyagala mention bunjogere naawe sima mwana wange alina nnyinde neno komanyoko gwe yeefaana neetya gwe lumbe gwe eyali yeetundira ewakiiwa in Makindye. Stupid of you. Temuddamu okumanyira omwana wange mwe mizina mmwe wama abagala omwana wange love you. Ono mwana wammwe mmwe mizina mmwe wama ba auntie ne ba uncle I love you. Saagala muzina kuddamu kwogera ku mwana wange nze nja banoonya kazigo omanyi mwasaamirira nnyo n'omwana wange mumukanze kazi watu asirisa gambo baki ekiddako wano wama auntie Rachel we love you. Namata Agnes we love you. Mwebale Nishali thank you. Temudda ku mwana wange mwe bisirani mwe bigumba mwagumba walagwe musinike ebinnyo mubisinikire ku bajjajja bamwe temunja samira nako wako waddammwe muli amazinze namagamba ko mbunyimbira mwe bisirani mwe mupa ku mwana wange mwe bisira ngenda kutunkana mwe kazigo babe smile for Madam Maggie the social love banji baba no wana bakwagala temunja samira sibagala tegala mwana wange sikuwagala period. Fuck you. Don't support me ndale bwenafa asina bafani mube ku mwana wange mwe bisirani mmwe singena mbanoonya omu ku omu ate ngenda beekolera ko nkiddamu sigenda kinganga mu police sigenda kiteeka mu mbuno bamaje sina gwe ngenda kyeka mungenda bakolako mwe bizina mmwe mwagala ku baana b'abantu obugumba obajjudde mujjamu embuto ne mufaana zaabamu abala ne mujjamu agabuto gammwe olwokuba mwasirana komanyoko mizina mmwe muve ku mwana wange mmwe
ngenda kutunka n'omukwomu muve ku mwana wange mumuvuma koma nnyoko omwana alina kyamanyi ku nsi kuno mwana wa nyammwe mizimwe mumanyi haso gye tuyisemu n'omwana ono ndaba omuzina okuddamu okwasamira omwana wange wama temunja samira mwe njaba noonya omukwomu temuna kyakugenda kunkola ne bwe munanvuma njaba vuma I will abuse you, stupid of you. Koma nnyoko mwasamirira bwe mwazaala abalema ne mubakweka twalina kye twali twogedde owange si mulema hani balage emikono show them. Yes, show them. Do you have any problem with yourself? Balage oli kalamu oli kakunji olina empumi eringa ya daddy wo. By the way omwana wange afaanana daddy we kibalume. My baby looks like her dad okujjako amaaso ge gange. Yes, afaanana daddy we mbwa mmwe kibadugude muve ku mwana wange mwe bisiraani mwe bikolimo mwakolimirwa ne musiraana muli ebikolimo bibatta temuddamu kuvuma mwana wange mmwe nja kuvaawo n'ogwana gw'omuntu mwe miziina mmwe muvuma abaana bantu mwe baani mwe benyini mukoze black stage nga mukuze. My daughter is so beautiful. Joan wama kwato omwana anino soking yogene jine misuina kwama bafani bange nsaba kunsonyiwa mwe mavudde mu mbeera omwana wange mulungi, she's so beautiful, afaanana daddy we. Yes, afaanana daddy we. Kibadugulire ddala manyi mwagala nnyo okwasamira nga mwasamirira abantu. Nina kye nayogedde opostinga omwana n'abagamba nti peji yange bamuta Grana Ilona. You get Aisha yabakozeko ekyamu miziwina mmwe lwaki mulina empisa embi emitima egyeffutwa mwagala kuvuma baana b'abantu baserebu banakomawo bwemma mwayagala esima abaana bane bamanyize nzebo temunja samira temujjama okwogera ku mwana wange mmwe miziwina mmwe ngenda kugunda gumu ku gumu bwe kana bakatayimba nga kakubakunda buli ayogera ku mwana wange liniira akatayimba mu nnyumba yo mazigwe ngenda kukuba akatayimba ku mutwe muleke omwana wange mmwe miziina mmwe mubonebonereeyo koma nnyoko ensi batundi nolaguno muziwina. There is someone here probably she was even yadaba mu America oba yani let even see mbwaze nabasiriikiridde anti abapima bwongo manyi mulowooza musobola buli muntu temumanyire omwana wange mmwe biziina mmwe abortion zabajjula mu mutwe wama bajjamu embuto abalala nga temuli babi malega nsonyiwa naye waliwo biziina egijjamu embuto nga jagala okumanyira muve ku mwana wange mmwe bamalaaya koma nnyoko mugenda abasajja babeebakeko mbwa mmwe mumanye nkejja ntoba n'omwana wange mmwe mumanyi. Do you know the hustle that I put in to be with my daughter? Mukimanyi. Mumanyi hustle gye nteekamu okubeera wange mmwe mwasaamira mmala gazungazunga muwala gamanyira abaana baba owange temujja mumanyira ngenda kutta omu ku omu koma nnyoko mbwa mmwe ngenda bakuba obutayimbwa mazimwe nkyogedde sikiddamu yasamira omwana wange olabe Grace yani ngenda kunonya paka mu kazigo ko muve ku mwana wange mmwe biwalumbe mmwe temumanyi bulwadde bwabadde mu buluma bwatusesenze enkanawa amaze ebbanga ki ku oxygen nga tujjanjaba omwana awone obulira. Isaac, my brother bro nkulaba nkubira naye nkujjeeko. I'm sorry muve ku mwana wange mu bimalaya mmwe nambajjira mulyanya mwagefulanya abaagala okwefula abakabi era gundi mumanyo zemera kye mumanyiiko temunja samira ngenda bakolera ku TikTok mbakolera ku Instagram mbakolera ku Facebook mbakolera buli wamu ku page muli babi nnyo bikazi mmwe ebigumba bannanga abagumba bambi nga tozaala buzaazi ng'olina just issues nga tolina mutima mubi nsonyiwa muve ku mwana wange mmwe bisiraani mmwe mumumanyi nnyo mmwe temumpagira koma nnyoko mufe olumbe temumpagira ebyokumpagira mubiveeko
Nyinya Grace Can ayimba bulungi koma nnyoko nga muli mukuvuma mwana wange temunvumira mwana mmwe bamazi ate ngena benganga buli omu mukazigo ke nja bafuna mbagunda obutayimba ku mutwe mizimmwe. You are abusing my daughter. Okwata olunaku nentekayo omwana wange nakoze musango. Nya. Yes, fanana daddy we. Yes. Yafanana daddy we. And we are proud of him. Stupid of you. Yafanana daddy we. Uve ku mwana wange yafanana daddy we yafanana bewa. She's a princess of Ubusoga. Whatever the dad might be when mentioning nze yamufanana mizimwe. Mwesonyiwa omwana wange mujje grana mukamwaka mmwe bino mbyogera nga nabyetegekedde nga nyino bibagamba sibiguddeko byo tebinguddeko muve ku mwana wange mumwagaza ati mwagala mulya mwagala afe mumuzikule mumulye mizimwe wama balungi sibayinako buzibu nengamba gye mizwina. Someone said manya I want to make Grana's nose manya ngiteke musajjale koma nnyo kugendo kiteke mubewa mmwe ekikacho kyakulema kuteeka musajjale mu nnyindo zaabwe yagala kiteka mujange mutemunja samira ekikwata ku mwana wange muvumye ebbanga lingi nga siina budde bwammwe ayagala okufuna buzibu kukwata ku mwana wange mmwe mizi mutike nnyo ebinnyo muve ku mwana wange mwe bawalumbe mwakafa olumbe mwaka gwa accident mwe ba bad mind. Stupid of you. You want to attack my daughter? Mumanje namujja mwe mumanya banga lyannumira mwe bamizina mumanya banga lyannumira mumanje najjo omwana oyo mumanje najjo omwana oyo temunja samira towaite mugenda kunkola. Location +256 Munyonyo. Come and get me, stupid. Mujje mumfune. Mudda ku mwana wange muvuma yakola ki? Bwe manyi nabye nabakola nze mbikoze. Muvuma mwana wange mimasiki nte mudda ku mwana wange mmwe walumbe zaaya. Sirimu abajjudde sirimu agenda kubettira. And you are abusing my daughter. Stupid of you. Stop attacking my daughter. Taina kye yali abakoze. Njasanga omuku omunga mukuba omugere tomina kye mujja kunkola bamazi temuina. Stop attacking me and my daughter. Nze you guys you should attack me as much as you can. Muve ku mwana wange mwe bawalumbe zaaya. You don't know how much I've been struggling. Temuina kye mumanyi. Munde omwasamira musima musindika bimoje biseka. Oseka chingo oli mukazi ngencho ogenda zala kinama gwenye koma nyoko tu lumbe mmwe. Mwesonyiwa omwana wange muve ku mwana wange bw'oba njagaza obulamu n'eddembe mwana wange mute temunja samira musinikireyo ebinnyo byammwe mu buzigo bwammwe obwasinga olurumu kubonaabonera eyo tewali alinnyo bulungi buli muntu abona. But stop attacking my girl. Nja kufana omuntu mmwe mizimmwe. Mumuvume nga wembavuma nze munvume sijja baddamu naye muvume omwana nga wembavuma mizimmwe. Why are you abusing my daughter? Abakoze ki? Tanaba yadde okuyiga yeboogera ekigambo nti gundi erinnya lye gundi. Muli mukuvuma mwana wange mu bimizimmwe koma nnyoko. And you think you're big. Mwelani, who are you? Stop fucking abusing my baby. Mwana wange mujembi bozi byammwe. Whether what or what munzijukiza. Don't tell me your stupid stuff. Temulina makulu mwenna mwasire neyo mbiziko. Nze nonganso olosiranya wano ku live. Omwana owange ba anti ku social media alina bangi, ba anka alina bangi, ba taata alina bangi, alina n'abeewaabwe Busoga balina. Mukwate okuyinda kwa mmolo okuba muli awo oba I don't know about oba mulowooza biki
mwagala okusindika ennyindo zammwe mu bintu ebitabakwatako mudde mu bintu ebitabakwatako mutandika okuvuma kiggwe walumba ezzaya masiikini malala gye bayendako obwenzi tolina nakyolaga nze hafix olina kiggwe masiikini omanyi omwana bwaluma ali ogenzeeko muleeba oba eddaawo kusireyinga kutega njala eza layisi what is 250 nanjala tukola nesinga awo tukola buli kimu makeup and everything ze sirina makeup omwana wange ngenda bayiriba paka ole munaava ku mwana wange omanyi muli musinika nnyo ebyuma omwe musinikira mwana wange nze munjasamire munfume naye ngenda banoonya ate buli omu nja mufuna ngenda teekako bambega newekana bakatayimba ku mutwe njakka kugunda ba omule mirembe ng'oyogera ku mwana wange nze nvuma sirina buzibu. Stop talking about my daughter. Just put my daughter out of your obumobunya bwe mutasenya wamasire vuma mwenna naye bana abagera ku mwana wange sima yes stupid of you. How can you even say Grana is ugly? Grana sambena mubi. She's so beautiful. Mwe bibi muli gabi gantu mwe mwasira muli awo musosola mawanga muli bisirani maji afuna opatna ati wali nnyo bantu tugenda kulagawo jakulagawo so parking mwebi walumbe mmwe bambi omuntu yenna ali eyo nsaba kunsonyiwa nkozesezaamu obusungu nga like talina mwana lwa nsonga yakubeera nti katonda bwe yasalawo naye bino ebigumba ng'omwana yamunoonya n'amubula n'asalawo sala kuvuma baana ba banne be batwala eruzira nga bikubya abaana ku mitwe oshegeera nga birawo bigumba byagumba wala muve ku mwana wange bisiraani mmwe mwakafa olumbe ne mugwa mu kiyira ne mugwa ku accident koma nnyoko Maggie, come. Kevas. Is she sleeping? Angel? Say hello. Mama umwana mto. Say hello. Hello. Nimcha. Nimcha, mwana bali. Grana is sleeping. Grana is beautiful. Wow. Propaganda. Bad mind. Mwina propaganda. Just muchikende. How can you start abusing a child? Indeed, a young baby. She has no crime. She's still young. Mwewe respect bantu mwe na mwe. But we respect bachapagana. But even you adults can't give respect to yourselves. Mugale muna magezi. Mwana mga tamina na chemungamba. Nambi kole naye muve ku mwana wange. Era munsinikirako binnyo byammwe. Wama ngenda baddira mu live eddako wano. Kansoke malizo gena wano ku ssomero lya mwana. Ya muwala wange ono mukulu ali wano, mama wa Grana. Emaliriza then I come back and we talk. Yes. Nze muve ku mwana wange temunzuzizako mayuuka. Let me get you back.